and he is Jesus. He is the Almighty God. He's the everlasting life, the everlasting life. He's holy. I worship you for who you are. Lord, I bless your name, you are a mighty God. Kubera nti oyagala osigala wakozannye nga naye tekyali kyakuviira ddala kusoma kubanga Katonda yampa omukisa ate era n'ampa n'amagezi
we wawonga jebyatuka jebyatuka era ebintu nga tebibeera byangu. Naye gwe Mukama gwawadde omukisa abazadde bo ne babeera nga bakuweerera bulungi, mwana wattu soma. Ebyo biroobyo byakusoma ku. Waliwo ebiroobyo gy'okutuuka nga byakufuna mirimu. Otandika okukola, otandika okwezimba. Naye gwe ng'omwana ali awaka, maama wo ne taata wo gwe baagadde, gwe bakolerera, olya, weebaka, tosasula nnyumba, tolina ky'osasula, tosasula school fees, naye ofunye omukisa ogw'okuweerera. Kozesa omukisa ogwo osome. Beera mwana muwombeefu, beera mwana mugonvu, wulira abazadde bo, wulira bakadde bo, osome. Ate osomere mu biseera ebyo ebituufu. Kubanga Katonda yatutegekeranga buli biseera biriko ebiro. Omuntu ofeeno mu nassale, abaana batandikira ddala eno nga ba baby kati, najja ate nti top class, ate middle class, ate top class, ate onaalyoka agenda mu P1. Nebyo eddafe oluusi twafubutukanga bufubu tusinga batutwala mu P1. Naye kati omwana atandikira ddala eri, n'avaayo ng'ategeeredde ddala ky'asomye. Naye mwana wattu, bw'oba ng'oli awo ng'owulira ggwe omwana, omwana ow'obuwala, omwana ow'obulenzi, beera nga oyagala okusoma. Abazadde b'ekyo kye bakolera ye future. Ate era bw'oba ng'olaba ng'abazadde bo bagenda okusaba, era genda nabo ogenda okusaba. Bw'oba oli mwana ng'olina kugenda mu Sunday school, sookera mu Sunday school, ogende ng'ogenda. Bw'oba beerayo meetings ez'abavubuka, zigendemu kubanga weetaaga okubiyiga. Bw'oba beerawo retreats ez'abavubuka, oba balina kye bayigiriza, oba lukuŋŋaana lw'abavubuka, ebyo bye biroobyo okubeera ng'okozesa omukisa mu kiseera ekyo ekituufu, mu sayize y'entuufu. Kubanga naawe kennyini olaba mu nsi abaana abatafunye mukisa ogwo, abamu tebabadde na mukisa kubeera nga bafuna abazadde ababaweerera, abamu baviiwaako bakadde baabwe. Naye ggwe weebaze Katonda kubanga abazadde obalina. Oba olina kale oyinza okuba abazadde baavaawo, naye ate n'ofuna omukisa ne wabeerawo abakkwatirizaako. Abakkwatirizaako bw'oba obafunye, kozesa omukisa ogwo, kozesa omukisa ogwo. Kirungi nnyo abooluganda tukozese ebiro byaffe. Kubanga bw'ogenda eno ng'okula, ng'otuuse, waliwo ebiro by'otuukamu nga by'ebiro eby'okufuna omuntu gw'onoowasa okufuuka mukyalawo, oba nga ofunye omuntu gw'onoofumbirwa afuuke mwami wo. Naye ebiseera we bituuse, kati twesanga nga n'abakyala balina okuyiiya okukola. Mu biro eby'eddeddedde abakyala baabeeranga waka ng'abaami bakola, ng'abakyala basigala waka kukuza baana, kulabirira waka, kufumba kamere, mwami n'akomawo, n'asanga nga kamere kayidde. Naye bino ebiseera n'abakyala beenyigiramu ne bayiiya ne ba planninga. Abamu abakyala balonda enkoko, abamu balima n'alima kasooli. Buli omu ng'omukisa Mukama gwakuwadde. Kirungi nnyo era ekiseera ng'ekyo bwe kituuka okukolera awamu n'omwami wakuwasiza, oba okukolera awamu n'omukyala wo gw'owasiza, ne mutetenkanya, ne muteeka wamu, ne mubalirira, amaka gabeera gakuteesa. Waliwo ebiro mwana wa maama, mwana wa taata, mwana wa muganda wange, mwana wa mukwano gwange, mwana wa neiba, ebiro gyebiri. Bw'oba ng'oli mwana ng'ozaaliddwa, oba otuuse oli mu primary, oba oyingidde senior, oba kati oli mu university, oba omaze ng'otandise okukola, ebyo byonna biro. Naye byonna byonna ebiro ng'obirimu, siima abo abakuwaniridde era abakuyambye okubeera ekyo ky'oli. Abooluganda tukozese ebiro byaffe. Ne bw'obeera muntu mukulu, ebiseera ebimu ebiro abamu babibuusizza amaaso n'atuuka mu kiseera, n'ebiro eby'obulamu eby'emyaka. Abooluganda tulina okukimanya nti tukula. Tukula. Ova ku mwaka guno n'odda ku guno. Ova ku mwaka guno n'odda ku guno. Guno gw'ovuddeko tegu-rewindingika. Naye emyaka gyo ogikozeemu otya? Ogikozesezza otya? Abamu emyaka gyonooneddwa. Omuntu n'obeera nga weefudde oluusi ky'otayiteekwa kubeera. Obulamu ne bwewunzika. Kakati obulamu bugenda okutuuka ku myaka w'oddira engulu ng'ebiro nabyo biyiseewo.
Chovola batu ino kukwaze sako mkisa. Mkama angatu wadu wa mkisa. Elanga tuliva wala. Olimu wala. Obulamu vobu tambo zizotia. Amalobo zichigo ulida. Emikwano cheji kwetu olede. Olimu lenzo, olimu vobu kamoto. Obulamu vobu kutotia. Abakade bobe baku gambo uulideko. Abana. Aba wala tuino kuhulida bakade bafe. Habana habali nstuino kugulida baka devafe. Ebibyo nabi tuyamba. Muficha yafe. Ebidobyo. Kubanga ebidonga bitu ose. Olusi tuwe juka yana gamba. Oh, nzi juki de. Mama wange ya ngamba nga wenti. Bwati na isa ulida. Waliwe ebido. Biotu kamu. Nga biya kufumbirwa. Abazadde olusi nebagamba. Tia soka. Otule. Tutese. Ochikozo otya wano. Na yolusi. Ngomwana omutini kyekimune mu buweereza kyekimune ku mirimu buli wetutuuka wonna wonna ab'oluganda tulina okukozesa ebiro ebiro byaffe mu myaka gyaffe n'obeera omuwala n'omanya omuwala ky'alina okwambala omuwala bw'alina okweyisa omulenzi ky'olina okwambala omulenzi bw'olina okweyisa kubanga ebiro nga bimaze okuyitawo oyinza okubeera ng'otuuse mu biro ng'ebintu byewandibadde okola mu buwala ate oluusi tobikoze mu buwala ate eno gy'otuuse mu bukadde otandise okubikola mu bukadde nga birabika nga bya ngeri naye ebiro byaffe bwe tubikozesa ng'okyalina akangubanguba Katonda ng'akuwadde omukisa akuyise okumuweereza obuweereza obukutu otya gwe obukirabye nti kikyo oba kya Mukama ng'olina okumubuuza n'obeera ng'oli mukakkamu n'obeera ng'oli muwombeefu n'obeera ng'oli muteefu n'ogendera ku ddoboozi lya Mukama. Obuweereza obw'obwa Katonda bubeeramu okwagala n'okukkaanya n'okwagala abalala n'okusitula abalala naye bwe tetwefaako ffekka ffekka bwe tuti naye nga tuyambagana Mukama nga bw'atuwa ekisa ebintu byonna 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 ebyobuweereza oba ebyetukola oba mu nsi yonna oba mu famire tubirabire mu buli mbeera si mu ssente zokka kubanga oluusi ssente zigenda ne zituvuzaako nnyo emirembe ne zireeta bali okukyawagana okwawukana okukola ki omuntu omu muyinza okubaamu akula mwenna mumanyiganye mukola ky'ogenda okulaba nga munnammwe abasoloobyemu nga ye ebibye biri biti ate ebirala bikyalidwa ebiti ebirala biki biro naye omukisa gwe weeguli naawe omukisa gwe gujja waliwo agufuna n'asooka busoosi ate n'omulala naye najja nagenda ng'agoberera ate omulala n'abeera nga abadde agufunya ate ebintu ne bikkamu bwe bityo naye buli biro we bijja tubikozesezza tutya abooluganda ebiro ng'olabika bulungi Mukama akuwadde olabika bulungi ddala ekyo ky'okulabikako obulungi okikozesezza otya mu biro byo Mukama akuwadde oli muvubuka oli mutiini obutiini bwo obukozesezza otya Mukama akuwadde oli musajja wa kitiibwa buli wayitawo nabakulabako ekitiibwa kyo kikozesezza otya mukwano oli mukyala wa kitiibwa kukyala era naawe olabika ng'oli mukyala wa kitiibwa ekitiibwa kyo kikozesezza otya mu abo abakwebulunguludde ne mu kominiti yo n'abo abakulaba ebiro byaffe abooluganda Katonda buli kyatuwadde ne bwe kibeera kingi ne bwe kibeera kitono n'ekingi Mukama akiteekako omukono n'akiwa omukisa n'ekitono Katonda akiteekako omukono n'akiwa omukisa Yesu oba yasabira ebyennyanja bibiri n'emigaati 15 ne zirya ne bakkuta n'obukunkumuka ne bubeerawo abooluganda tayinza nnyomu ekyo kyakuwadde okibazaamu ekyo kitulaga ki nti tubeere n'okukkiriza n'okusiima ekyo Mukama ky'aba atuwadde tubeere nga ne bwe obugagga ne bwe bweyongera tetukyuka kuva ku Mukama kubanga Katonda yatuwa obuyinza okufuna obugagga tebitukyayisa balala ate n'abalala ne baba bafunye tuleme okubeera nga bitukyayisa abalala yalowooza alina ye oba afunye nga bwatyo bw'akirabye ekyo kituleme kutujja mu mbeera ekyo tekikujja mu mbeera tekinzijja mu mbeera naawe olunaku lw'olujja okumanya ebiro byaffe ebiro byaffe Katonda biriwa byatuwadde oyinza okubeerawo ng'olinga atalina olabika nga atalina banno ne basalawo okwejjako oba oyo afunye n'asalawo okwejjako owange ekyo gwe musabire n'ekikyo kijja ate era tomukyawa
Kubanga Bible yetugambye nti Katonda alina okusasira kungi. Asonyiwa. Katonda wakwagala. Okwagala kw'obwa Katonda kujja mu bujjuvu. Tujja kuddayo tusomeze Zaburi 13 n'olunyiriri olw'obunaana. Okwagala kw'obwa Katonda kwa bujjuvu. Kujjuvu. Kujja kujjulina obujjuvu. Alina okusasira kungi n'ekisa. Asonyiwa. Katonda waffe wakusonyiwa. Katonda waffe awali okusonyiwa wewali okwagala. Oluusi bijja ne bibeera ng'ebikaluba. Nabwe biba bijja nga biringa ebitutereeza biba ng'ebikaluba. Naye owooluganda bw'oddayo n'obeera mu kigambo kya Katonda n'osoma ogenda okulaba ng'okigwako ekigambo ekyogera ekireeta obulamu. Oluusi okunenya, okutereeza, okututereeza, bitumenya, bitunyigiriza. Naye owayitawo akaseera ng'ozzeeyo n'osoma Bayibuli yo bulungi. Osobola okulaba Katonda kyabadde ayogera naawe naawe n'olaba nga naawe olina okutuleera. Abooluganda tutambulire mu bulamu obuteefu, obulamu obw'okutegeera ebiro byaffe. Mukama ng'agenda atukuulamu ez'ensigo ezitalina kubeera mu ffe, ensigo ez'amalala, ensigo ez'okwegulumiza, ensigo ez'obusungu, ensigo ez'oseeguya, ensigo ez'amunja mmunyigiriza, njajja kitegeera. Tajja kubeera nakyo. Etalina kukibeera. Ekyo tekimusaanira. Ekyo tekiri kye. Katonda atuwanga bw'atyo ye waasalawo nga ekisa kye bwe kiri. Alaba nti ekisa kye kimala gwe okubeera ekyo ky'oli. Ekisa kya Katonda kimala okubeera omuweereza we. Ekisa kye kimala okubeera gwe nti yakuyita obeere ekyo, obeere mu kifo w'oli ku kaseera akalinga bwe kati. Abooluganda ky'ova olaba n'amaanyi tetugalina agayinza okubeera nga tulemesa n'abalala oba obanyigiriza oba obakola ekintu kyonna. Katonda yekka nnannyini eggulu n'ensi y'alina amaanyi, y'alina obuyinza okusalawo. Abooluganda olunaku olwaleero eddoboozi liri nti tuwulire eddoboozi ly'obwa Katonda erituleetera okutambula nga tubala ebibala eby'obwa Katonda. Ebituleetera okutambula nga tusaba ekisa kya Katonda okutuyamba nga tutambula nga tukola bulungi. Kubanga ekyo kyekigenda n'okuleeta emirembe mu ffe. Omanye nti ky'osiga ekyo ky'okungula. Bwe nsiga obulungi era nfuna bulungi. Oyinza okusiga obubi n'otakitegeera n'oyongera n'osiga obubi. Bwe ng'olaba nti ebibyo bitambula bulungi tewaliiwo mutawaana, naye amazima gali nti buli nsigo omuntu gy'asiga ejja omuntu w'atategeeredde. Kubanga bw'okisiga nga tonnakiraba, ebintu ebimu tubisigira mu layini mu baana n'abaana n'abaana b'abaana b'abaana b'abaana. Tusige ensigo ennungi, tumanye ebiro byaffe n'emikululo Katonda gy'atuwadde n'abaana Katonda b'atuwadde n'abaana b'abaana abalijja. Kubanga omuzadde ategekera omwana wa mwana. Gw'omuzadde otegekera abazzukulu bo. Bayibuli ekyogera neewuunya nti tetuukira ku baana, kubanga of course kati abaana b'olina, naye byonna byonna ebirijja n'abaana b'ozadde bwe baba bakola bakolerera abaana, bakolerera abazzukulu kw'ebyo ate by'omaze okusimba. Ekitegeeza nti n'ensigo zino z'osiga oba nnungi oba mbi, eri abaana b'abaana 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 emikululo egijja gye kigenda okubeera nga gigabana ku bintu by'okoze oba birungi oba bibi. Naye Mukama atusasire tuleme okusiga obubi wabula tusiga obulungi. Abooluganda mu linnya erya Yesu, Taata Kabaka wa Kabaka, nkwebaza Gwanga otuleetedde obubaka obulungi okumanya ebiro byaffe. Mukama otuleetedde obubaka obulungi Taata, otuleetedde obulaka obulungi, otuleetedde obubaka obulungi Mukama obw'okumanya ebiro byaffe. Mukama manya ebiro byange, nkwebaza Katonda wange kubanga otuwadde ebiro eby'okukusinza. Manya ebiro by'okusinza Katonda, Katonda nga yakuyita okumusinza. Katonda tatuyise kuba balwanyi, Katonda tatuyise kubeera balwanyi balwanyisa balala. Kyeŋŋamba ne aba abakola ebyobwa Katonda oba abakola ebirungi ne tubeera nga tubabeerako tubakunya tubakunya tubakunya, naye Katonda atuyise okubeera ŋŋana mu linnya erya Yesu Kristo, kubanga ye yatulwanira
ayi Katonda wangu omulungi olunaku olwaleero tuli mu kwenenya Mukama wetutakozesezza mu biro byaffe bulungi wetutakozesezza biro byaffe mu kiseera ekirungi Mukama kituufu Mukama otukozese tukozese ebiro byaffe Mukama nangirira nawe langirira gamba nti Mukama olunaku olwaleero mazze okulaba ebiro byange ngenda kukozesa ebiro byange Mukama nkozesa ebiro byange ebyokuyitibwa kwange nkozesa ebiro byange ebyekifo byoyagala mbeeremu nkozesa ebiro byange mu community yange Mukama mbikozese bulungi Mukama obuweereza bwewanteekako Mukama nkozesa ebiro byange ebyokukola omulimu gw'obulungi ebyokulabirira abaana bange bulungi ebyokusoma Mukama ebyokuwulira abazadde bange ebyokuwuliriza mukadde wange agamba ki era ne nkiwulira Mukama mpa obusobozi n'ekisa okukola nga bw'oyagala nkole nkwebaza nnyo ayi Mukama kubanga omaze okukikola weebale nnyo weebalire ddala weebale nnyo Katonda wange kubanga okikoze weebale nnyo kubanga otuleetedde okuwulira enjiri eno ey'ebiro weebale nnyo Mukama kubanga otuyambye Mukama Katonda wange ogulumizibwe kubanga emyaka gy'otuwadde nga tukula buli w'emyaka gye tutuukamu nga tugyeyagaliramu si kikyamu omuntu okula ate n'atuuka n'abeera nga kati weerabangwa okuze ddala okaddiye ekyo kitiibwa kya Bwakatonda Mukama ne bwe tunaabanga tukaddiye Mukama tukyeyagaliremu kubanga era watutondera ebiro n'ebiseera naye nga buli kiseera kiriko engeri kiki omuntu kyateekwa okukola era n'akyateekwa okubeera Mukama byonna tubibalenga biro bya bitiibwa weebale nnyo weebalire ddala kubanga okinkoledde mu famire yange mu baana bange mu mikwano gyange mu basumba bange mu kanisa yaffe weebale nnyo kubanga okikoze mu linnya erya Yesu Kristo Omunazaaleesi Mukama omulungi abawe nnyo omukisa amannya meyikawaala mbasaba tubeerenga enjiri eno tugituukako tugiwulire ate tugigabe ku Facebook gy'eri ku YouTube kw'eri Instagram, Twitter, TikTok wana zi WhatsApp eno eyitibwa Healing Outreach Ministries International meyikawaala era nga Mukama atuwadde omukisa n'amakanisa wonna ne mu Uganda tulina enaasana era nga tunoonya ekifo kubeera nga Katonda atusimba ye waayagala tubeere era bw'obeereyo ng'omulimu guno gw'okukomako ng'oyagala okuwagira essimu yiiyo ku screen beera ng'okuba essimu osapootinga omulimu tulina era obuweereza obulala buli ebuyikwe erubira ewagalamira omugenzi kawaala kasita yava mu nsi omubiri gwe gwagalamira erubira mu Busoga bugwere era neeyo tulinayo ekkanisa era ng'omulimu gw'amaanyi ogugenda mu maaso tuwagire omulimu ab'oluganda mulimu gwe gwetaaga obuwagizi omulimu guno gwetaaga obuwagizi ekyo kyenkutegeeza nti era nga tusaba nga tuwanirigana tulina omulimu omulala emaggwa eyo eyo mukasiiso era abasumba mwenna mbalamusa nnyo bannaye mwebala okukola omulimu mwebale nnyo okukola omulimu era ne mu bifo ebirala byonna Katonda gy'atuwadde omukisa okusimba amakanisa Mukama mulungi nnyo ye Katonda yasigala akola omulimu gwe Katonda ye taggwerera Katonda takoma era abooluganda mbeebaza nnyo abawagira omulimu era abayongedde okuwagira omulimu mbeebaza tweyongere okuwagira mu linnya erya Yesu God bless you na mwaba wagira TV programs era mweyongerozi wagira abantu bangi nnyo abababuza banaye twagala tulabenga oyigiriza wiki namba ku TV na ye kitegeeza bwagisi kitegeeza sente Mukama kyonna kyaba akuwadde wagira obuweereza Mukama omulungi akuwa omukisa beera bulungi mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo amanya n'eddoboozi nsigadde ndi May Kawala. Amina.